Bikako kityanga ninye ennyonyi ngenze Bungereza. Kinabikako kityanga ninye ennyonyi nga ngenze mu nsi UAE. So bagiyita ngendeka mu Bawalabu ewali ssente. Kinalabika kityanga kibuuzo kye weebuuza. Ne wakaifa na inshuha ya ajabatna. Engeri gy'owangalamu obulamu obwo Allah n'akikutuusaako ze ansa oba otandise okufuna ansa entuufu. Walla olunaku lw'olinnya ennyonyi n'otunda ebyo by'olina wano, kapiki k'olina n'okatunda, kapoloti n'okatunda, ka bizinesi n'okasingayo, noga ngenze mu Bawalabu kunoonya ssente. N'olinnya ennyonyi n'otuuka ku kisaawe ky'ennyonyi ng'ovaamu, wogenda okukakasa nti gyenva walungi okusinga gyenzize. Just weather yokka gyenve Uganda wogenda okurealizinga wakaifa na ishu ya ajabatna, ogenda kutandika okufuna answers mu butuufu bwazo. Wogenda okakasa nti gyenva walabika walungi muko okusinga gyenzije, nga akasana kakookya nogamba neguba musaala gonna gwe ngenda okukolera weguba nga ngusasula basobola okumpa kaweza ke Uganda nga nsobola okawangayira mu nsobola okusasula ssente zonna. Nenguliwa n'ebintu buli kimu majjana kyabwere nenga tola amakulu gaabyo. Buli kirungi kyonna kirisigala kirungi nga tekinnatuukako wooli. Tegereka bulungi baddu ba Allah. Buli kirungi kyonna kirisigala kirungi, kirisigala nga kirungi ebbanga nga tekinnatuuka wooli. Ne wallahi wonakituuka mbooti ate ekirungi kijja kuba kirala. Kale tebenkera n'ekyo ekitono Allah kyakuwadde omwebaze, ne tuleme kululunkana mu nsi muno ne twekubagiza n'olowooza nti waliwo obulungi we buli. Awaganda baffe ayimirira bazuukuka essaawa 7 ogw'ekiro, be bakasaawa 7 ogw'ekiro bazuuka ssaawa 10, n'ayimirira entegetege ne zimufamba, olugongogongo ne mumufuuyirira naye nga anoonya kasente. Obudde bwebaka n'amala omwezi mulamba nga tamanyi njuba evaayo etya, tamanyi njuba egwayo etya, ng'ali mu kiyumba nga tasobodde okufuluma mu bwati n'alaba nti enjuba yiye egenze yuko. Ne tubeere abantu abakkakkamu mu byonna Allah byasobodde okutuwa ku lukalu luno. Leero omusomo gwaffe gwe tugenda okweyigirizaako insha Allahu taala tugenda kusoma ku kintu kye bayita obudde n'ebiseera. Bakama bange kino njagala nkyogere nga sinnasaba okuwulira mulamwa gwaffe gwa leero. Nga 40 n'abateeka mu institution ye n'abagamba munkolere. Nabbo obudde bwabwe buli lunaku lulimu essaawa 24. Naga mubeere mu kifo kino temulina kufulumamu ebiba ssomero oba kampuni gy'okolamu. Naga toteekwa kuvaawo. Gwe tofiirwa, toziika, togenda mu meeting za mbaga. Obudde bwonna n'abubba mu buvubuka abo. Nogenda genda okuzuukuka nti obudde bwange baabubba. Wallahi nga tokyalina ky'osobola kuzza. Obudde kintu kikulu nnyo abantu kyabatagaddeko guno omulembe gwe mulaba tuliko. Inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta. Allah subhanahu wa ta'ala esola yagira aliko eri muki mukkiriza. Ne n'abeera ng'agiwa obudde bwayo buli specific. N'agiwa obudde bwayo buli ki specific, naga musayire mu budde bwe buti, mu budde bwe buti, mu budde bwe buti. Allah subhanahu wa ta'ala yalina ensonga lwaki akoze ekyo. Byonna ojja genda obitunuulira hajji nti ogenda kuhijja era erino ebiseera byayo. Alhajju ashhuru ma'lumat, nti hajji erina omwezi gwayo ogumanyikiddwa nti mwe bagikola. Tosobola keera nkya ku makya noga ngenze kuhijja, si bwe kiri mu budde obutali bwakolera mu hijja noga nti eno hijja eba umura, si bwe kiri. Byonna Allah yabikasama n'abiteekawo naye ngera abiwadde obudde. Ramadani erina obudde bwayo. Tosobola kugenda mu Shaabani noga kati nsiba Ramadani. Kanawo omuntu Allah alina subhanahu wa ta'ala ebintu byeyakuwa ku lukalu luno olw'ensi ne yakuwa obudde obukoleremu by'oteeka obukoleramu mu butuufu obubikoleramu. N'abantu bakyamanyi value ya kigambo budde na time. Sekaisima tuli wamu. Kati omulamwa gwaffe ogwa leero tugenda kutambulira ku kintu kye bayita obudde n'ebiseera, naddala mu bavubuka n'abasajja bakulu. Ekigambo kye ngenda okutandika nakyo, waliwo ebintu bye twagala mu bulamu buno obw'ensi nga tubyagala. Watashaawu anta min alhayati wa tahlum. Waliwo ebintu by'olina ng'obiroota ku mutwe gwo, ng'obiroota noga kino kyenjagala
na kino kyenjagala na kino kyenjagala, era okera ku makya n'olafuuba n'okubifuna. N'ogamba oyo omukazi gwe njagala okuwasa, n'ogamba nja kukola buli kimu ekisoboka muwase, n'akuulira obudde nga ne ogenda omukwana leero n'omukwana enkya. Waliwo obwana obuwala ng'okakwana olwaleero, ogenda okuddayo enkya nga keerabidde by'okakwanya ejjo okwogereza nga kabyerabidde, n'omala obudde mwaka gumu 2 3 oli ku mukazi atakwagala. Gwe weewaananga bw'ogenda okukola ki? Okumuwasa, naye ng'oyonoona budde bwo ng'ogamba kino kyenjagala. Kyekimu ne kusajja eri abaana abawala, waliwo agavubuka nga gafuuka gakebezi, nekikumalira obudde nekigagenda kuwasa. Nenge ekyo ekigambo omuvubuka akyogera ku bawala abasukka 10 n'abamalira obudde bonna nga basuubira agenda kukola ki? Kubawasa, naye nga tagenda kubawasa, naye nga batwalira budde. N'omwana abeera awo, watashawu anta min alhayati wa tahlum, ng'olina ekintu kyoga n'ogawe omusajja gwe njagala, ekijja kijje, nja kumekinga sure nti nkola ki? Mufumbirwa. Naye mbakakasa ne mbagamba wayashau rabbuka fi samai wa yahkum, ne Allah subhanahu wa ta'ala waggulu eyo muggulu, wayashau rabbuka fi samai wa yahkum, alina byayagala, alina byayagala Allah, wa yahkum, era amaliriza alamudde kwebyo byayagala mu bulamu bwo, si gwe byoyagala. Njagala tukkirize nti twemanyi ffenna ne tukakase nti Allah yasinga okutumanya. Assalamu alaikum sekaisima, twemanyi nekyoyagala okimanyi, ne tukakase nti Allah subhanahu wa ta'ala yasinga okutumanya, era yasinga okumanya Allah subhanahu wa ta'ala ebisinga okuba ebyomugaso mu bulamu bwaffe. Tulamba duba Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum. Mugende mubuuze bakitammwe ababazaala, mubuuze bannyammwe ababazaala, buuza taatawo omugambe, taata maama ono gwe wawasa ye mukazi eyali ow'ekirooto kyo. Bakadde baffe basajja bakulu mwe balimu, ogenda genda okulaba ng'alina omukazi yali ow'ekirooto kye yali mulala, ne yamumalira obudde n'agasiina gafa, n'atambula n'ekyo Allah kyeyamwagaliza. Tebabazaala oba tebatuzaala, temuli balamu. Neggwe omaze obudde, abavubuka kali bamaze obudde bungi, neyeetooloola ku mwana omuwala. Omwana omuwala tamwagala, waliwo akaseera kagenda okutuuka nga ku lukalu lw'ensi tulinayo kintu kyosobola kwesiga, mu butuufu bwa kwesiga okugjako omwana ng'ozadde. Naye nga weetaagira omwana wo muteeke ku mmeeza mwogere ebigambo nga bitegeerekeka. Omuge mwana wange eyo sobodde genda ku mulimu, genda otuulemu, mwana wange kulaba oti ne bwoti, gwe atasobola kundyamu lukwe. Ng'omwana wo omukulu wajja mu maaso go alina eminyira, yenna agamba ice cream, ng'omugabo gambi genda bakunaaze. Wamuzaala mu biseera by'otateeka muzaaliramu, kwegamba kaseera ke walina okuzaaliramu walagajja n'obeera mu nsi ya Mukama ng'okebera bukebezi baana b'abende. Oba ndese bulungi, weesibye ku muwala tukutula akumalira obudde, naye nga mu bulamu buno obwensi walyetaaza abaana bo, ne mutuulako ku mmeeza emu nabo, ne mwogera ne muteesa, ne bakuwabula kuba balina omutima ogukwagaliza, naye nga obudde n'ebiseera wabimalira ku misegula gy'abakazi egitaakuliiko. Kyekimu n'abaana abawala, kale n'ofundako fe abaana abalenzi n'abaana abawala, obudde bubamalawo. Omusanga ng'akuze alina omuvubuka amugamba munne mpasa mpasa mpasa, ng'omuvubuka takutula, n'amutwalira obudde. Obudde ne bugenda, alituuka ekiseera ku lukalu luno olw'ensi nga yejjusa, kubanga abaana abawala obudde bwabwe gye buli, nga alina emyaka gy'atuuka nga takyasobola kuzaala. Ekyo mukimanyi bannange? N'atuuka okunoonya abaana, naye nga nabaana yakoowa, amagi gaggwamu, naye ng'obudde bumalira ku bivubuka ebitaali nga tebisalawo. Kere nkya ku makya, obudde kintu kikulu. Kere nkya ku makya oge bisimilla, ono gwe njagala, naye ku lw'obudde n'ebiseera, kano akaseera ke nnina okufumbirirwamu. Ambuzaabuza annimba tanjagala, tambula n'omuntu akwagala, salawo. Ne maama we yennyini akuzaala gy'ali si gye yali ayagala, n'obudde bwamuyitako nagwo, waayi kantambule ne taata w'abaana bano, si bwe kiri? Babazaala bwe muli olunaku olwaki olwaleero. Kati ekigambo ekiyitibwa obudde baddu ba Allah kintu kikulu kye tugenda okutunirako olunaku olwaleero. Mu hadiisi emu
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba ni'matani, waliwo ebyengera bibiri kathiru minan nasi, biri mu bantu naye nga tamanyi makulu gaabyo. Ebyengera biri ebi bibiri Allah abiteeka mu bulamu bwo naye nga tumanyi makulu gabirimu. Ekisooka sihatu wal faragh, obulamu kyengera, ni'ma kyengera kuva eri Allah. Allah akuwa obulamu nga kyengera naye nga tomanyi makulu galimu kyengera kye bayita bulamu. Olunaku lw'ogenda okukakasa ekyengera ekiri mu bulamu, njagala olwaleero ove wano ogende olambuleko amalwaliro amanene mu ggwanga. Genda wano eMulago, genda wano eKiruddu, genda eButabika, obuuzeeko bubuuza waadi yaabo abalina kansa we babeera yewa, otuuke ojja genda okulaba nga wallahi olina ekyengera kyotamanyi. Obuuze waadi yaabo, kubanga waliwo kye bayita leukemia, is a blood cancer. Naye nga omuntu okuwona beetaaga mukyusa musaayi. Mumpulira bulungi? Okukyusa omusaayi guno ne bakutwala mu bayindi ne bakukyusa omusaayi ne bateekamu omusaayi omulala. Naye nga omusaayi gwe bakutaddemu ogenda kukola emyezi 4 then nga beetaaga okugujjamu bateekemu omusaayi omulala. Naye nga esente z'okozesa obukozesa okukyusa omusaayi ogwo okuuma obulamu nga sente buwanana bwa sente. Ne gwe Allah akuwadde obulamu kyengera, nitumanyi nti olina ekyengera ekyebbeeyi era oli kulaajana kufuna sente, oli kulaajana kufuna bintu, naye ng'ekyengera kyolina kya bbeeyi. Genda obuuze ku balwadde ba sikoseero, wadi y'abalwadde ba sikoseero. Abalwadde ba sikoseero balina obudde bwe batuukamu ng'akimanyi gino emyaka sigisukka. Ng'ani mu myaka gino naye ng'akimanyi baganda bange bonna bazze, omwana azaalibwa nga sikira alina akalwadde ako ka sikoseero. Asobola okuzaalibwa nga Allah amugeredde nga kaliya, nga kaliya ng'asobola okuzaala omwana ng'alina sikoseero. Obandese bulungi, naye nga ye tali affected n'akawuka kana akaleeta sikoseero. Obandese bulungi, ne gwe olina ekyengera ekyo, naye omuntu oyo amanya obudde bw'agenda okufiirako. Kale tomanya budde bw'ogenda kufiirako, naye omanya mu bbanga bwe riti nyinza obutakola ki, obutalisussa. Nina mukwano gwange Allah amugera n'ekirwadde ky'ensigo. Zino zikiyambako like okusengejja obukyafu. Ne Allah yamugera n'obulwadde bw'ensigo, n'agenda mu basawo ne bamugamba ekituufu kiri nti obulayo emyaka 2 ofe. Era mu kye tulina okukola yakasenteko bakulabirire, ne buli bbanga gye likoma okusembera anafuwa atusindikira zi message ku masimu nagaba nange wenfanga mukole. Ninga muvubuka talina musango gwe yazza, talina musango gwe yazza ya akhiri karim. Ne Allah subhanahu wa ta'ala ni'matani, ebyengera bibiri sihatu, obulamu Allah abukuwa ninga tomanyi nti kyengera. Gwe tewewuunyako kerako nkya ku makya n'okuba mwakafaananyi nga ofunye accident, guno omukono guvuddeko, guno omukono guno gulya nga guvuddeko. Katandika okuimagininga wemba nja ngenda kulya ntya, wemba njoza ngenda kwoza ntya, okulima ngenda kulima ntya, emirimu ngenda gikola ntya. Ekyo kyengera Allah kyakuwadde, ne tumanyi makulu gakikola ki, gakirimu. Allah ebbanga lyamalanga kyakuumidde ekyengera ky'obulamu ng'oli mulamu, wadde olina by'oyitamu nga bingi, teweevumanga obulamu bw'ensi bingi ebisobola okukyuka. Assalamu alaikum. Kino nakyo njagala nkibagambe nga nkitegeera bulungi. Buli muntu ku nsi kuno alina omukisa gwe Allah gwe yamuteera mu nsi. Omuntu ne waba atunda kabalagala n'abakola omulimu nga gulamu nnyoomufu, waliwo akaseera Allah wamuta nga sente zaafuna naye tategeera gye ziva, ng'asobola okugula poloti n'azimbamu, naye ng'omuntu ali mu woofiisi atuddemu tasobola kukikola. Buli muntu Allah alina akaseera kamuwa n'akuta. Nze mpagira mu mupiira nguwagira, mpagira Arsenal, n'abamanyi okuwagira omupiira mugumanyi. Waliwo akaseera Allah kaawa omuzannyi nga yaliko ne bagamba Pere, naye nga emyaka egi Allah gyamuwadde n'agikozesa n'agukuba mu Bulaaya ne bakakasa nti agukubye. Gugenda okuvaako bwe guti nga kaseera ke kawedde kuzzeeko omulala. Emyaka 2 bye yakoleramu bye bigenda omwogezaako ebbanga lyonna. Naffe tujja ne batunyumiza ku Pere
nenga tetwamulabako ng'akola ki ng'akukyanga. Maradona yaguzanyira omwaka gumu kitundu nenga Allah amutadde. Bano mubalaba wano ujjujjujju wano mani Allah yamuta Sadio Mane n'agumwa mu Liverpool awo musala n'agumwa kaseera ke. Kati oba olina okukakozesa mu butuufu bw'okukakozesa byokoledde we bagenda okwogera n'abazzukulu we bagenda okuyitira. Ne buli muntu Allah alina omukisa gwakola ki. Ne kati obuzibu buli wantu wamu Allah kukuwa mukisa gwo gwe nolowooza nti buli lunaku omukisa ogwo gugenda kubeera gugwo. Jamaa baana bajja bwe tulaba eno ensi bukereja ku majanga gwaliko nga efitina y'ensoosobola ojjenganga buli omu osobola okunoonyaawo essente ng'ozibiriza bwoti n'ogamba wapi sina we sobola kutuuka nga waliwo ssente n'essijjaawo ssente ezo. Ne bajjama abaana bayingizaawo eggaali nga tokyasobola fitina za nsi ng'oteekwa kubeera waka ku kalaadi nakwetegekera kusinkana wa kitiibwa Allah ng'oweddeko yake. Buli muntu Allah amuwa akaseera ke. Ebbanga Allah lyakuwanga akyakuwadde ekyengera ky'obulamu ebintu mubyegendereze nnyo. Waliwo akaseera kakuta Allah n'akuta nga si magezi go si kutegeeraako naye nga Allah akukoze eki akutadde yake. Kati kyolina okukola kyekino. Assalamu alaikum. Buli Allah waakuta noganzaaliko mu bintu ebyenjawulo si walla bukereja ku makyanga mukuba ku bulenzu envuumuulo buli ku kyalo era nga sebo waliwo abawala boofukamiza bawere 10 baagala obawase nga Allah akutadde yake naye bugenda kukinkeera ku makyanga onoonya ne gwe wase tomulaba ng'oweddeku nga baana baliko balala kyekimu n'abaana abawala abo bukereja ku makya nga buli waayitawo ekyawo kiga masha Allah masha Allah yaliko. Kitegeeza omuntu ateekwa okukozesa akaseera ako mutuufu bokakola ki bokakozesa. Katandike mu layini eno ey'essente. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Katandikire mu layini ya ssente. Tebawangayo omuntu yenna akulimba ku lukalu luno olw'ensi olina mukisa gwo ogulina gwe tolaba ensi eno gye tutambuliramu ne oliba okulidde buli kerenja ku makya Allah n'akuta wallahi nga ke kaseerako ne Allah akuyamba n'akuta n'olaba nga olina ssente z'ofuna n'okuŋŋaanya nga tumanyi oluusi na gye ziva. Allah akutadde buti ng'okola omulimu minyoomufu ne Allah n'akuta yahe okolanga ebintu bino wammanga. Ekisooka kola ebintu by'okakasa nti omukisa guno guba nga guweddewo olina woosula nga wuwo. Tegerekese bulungi. Genda ogula ettaka zimbako ennyumba abaana be bagenda okukulira ogenda okukuliza okuteeka mukyalawo kubanga naawe olwaleero olina woosonga n'ogamba nti awo tuva. Abaana bo banaasonga ku mizigo. Omwana wo anaakula nga ayagala kufumbirwa anaasonga ku mizigo. Kati kiseera Allah wakuwanga gwaliku akasente okalaba bugenda kine kye kumakya guluze nti bunaku ogenda kalaba ogenda kabe meta mu nsi muno nga tokyakalaba wekajja gula ekintu ekikala ogenda nti nguze poloti oba nguze eka z'ettaka 100 ntaddeko wensula. Assalamu alaikum. Ekyokubiri kyoba okolanga nga Allah akutadde mu by'essente obulamu abukuumidde mu kibuga muno mwetuli twesonseka gye twesonsese ontegera bulungi ne twevumbika twevumbise ne Allah wakutanga n'akuwa ku ssente wallahi ne waba wala watya oba luwereeyo oba mbaaleeyo oba busogeyo oba wanga wala genda okwata akasente kuba bukadde 234 ogule eka z'ettaka obaga osirike. Ensi bw'eriba egaanyi olina wojja okuteeka olusuku eka namba ogiteekeko olusuku abaana bafune kye balya. Ensi bw'enaaba egaanyi olina eka gyojja okuteekako emmwanyi obeere mu kamwanyi kaako sizoni woggwako ng'okuba ng'ozza abaana ku ssomero. Ensi bw'enaaba egaanyi olina wosobola okuteeka ekiti ky'amawogo naye gwe wonaalowooza nti buli ssaawa gwagenda okubeerako oleme kukozesa buddebo na ssente Allah zaakuwadde nakaseerako ogenda kuggwako abaana bayingizeewo eggaali bapya nga baana bato bakuza obalaba booti nga bavuga mamotoka ogeyi nze nga ensinkeera n'enfuluma nenoonya essente naye nga siziraba. Kijja kulabika bubi mu myaka gy'olimu naye ng'okyalina weevumbika n'obagaba ne bantemereyo 2 n'essupu
kikomando ninga gwe bakusuubira mu myaka gyo kubeera obakuleetera mmere bagibiseeko ettooki oli ku katunkumawo akuzaamu omusaayi omanye nti yeeka nagigula naye nawe nsobola okulundira obubuzi bwange nawe nsobola okulundira ente n'ennywa ku mata oba ndese bulungi olwo Allah akutadde n'abantu kye batamanyi nti buli muntu Allah yamuwa omukisa gwe olw'akaseera nga gwaliko kati Allah wakutanga gwaliko kakozese bulungi osobola okusanga omusajja nga alina emyaka 60 Assalamu alaikum Assalamu alaikum warahmatullah osobola okusanga omuntu nga alina emyaka 60 years naye nga akutta olusobwa ati asaawa naga muvubuka kiwangi Assalamu alaikum alaikum salaam mbadde nkusaba ompe nusu 10 nfuna akatonda kenkola ki kenyo ninga gulubuzo oli w'amaanyi nnyo nekino njagala nkikubulira olwaleero oyo musajja mu myaka gye egy'obuvubuka yalowooza nga bw'olowooza omanyi olwo stages Allah zakolamu ebintu bye ntera nnyo zibanyonyola stage esooka okuva ku mwaka ogusooka ku mwana omulenzi n'omuwala omwana omulenzi okutuuka ku myaka 15 obuzibu obubeera buba bumu buba bwakulya si bwe kiri n'omwana omuwala buba bwakulya emyaka egyo giba gyakulya era batugamba mu taribiya teeka emmere male waki wakamenya shuwa nti akasawo kakawunga weekali wali ak'omukyere weekali abaana myaka egyo beesunga yidi omugulira chapati ng'ogizinzeeko n'agizungulula bwa n'agikuba ku bisambi nga bw'agirya nga nzinga alabe gwawo mangu nasooka agikubamu ekituli wakati ntegeka bulungi egyo emyaka gyakulya era egyo emyaka omuntu Allah n'amugerera bugerezi n'alonda omutwalo ogwo n'aguddusiza maama nti maama nnonze omutwalo gumu naye namuga tugenda kugwiramu engatto agamunzibye aba ayagala kulya sente ze aziryemu ebindaazi n'ebitumbuwa ku 10 ekisooka paka ekisembayo egyo emyaka gyakulya yaafe egyo emyaka abantu abeesunga ne yidi nga wulira tateredde yidi mutabbiya ngolera abaana making sure nti woyina abaana ab'emyaka egyo oteekanga emmere male waki omwana kasita kuta tafayo ku nviiri eziri ku mutwe oba zikuze tafayo benga tegudde olubege oba empale eyulise naye okuva ku myaka 15 omwana omulenzi n'omwana omuwala okuva ku myaka 9 n'okwambuka awo myaka 4 obuzibu obuli awo bwe buno ekisooka buli muntu mu myaka egyo aba alowooza yasinga okutegeera era bw'atunda bw'ati n'azibiriza agambuya agamba ki abamanyi yasinga okutegeera era bw'azibiriza bw'ati mu myaka egyo temuliimu mwana yenna asusa emyaka egyo 15 n'okwambuka wakati w'emyaka 15 n'ana ng'alowooza nti mu nsi munajja kuwangala nga mwavu agaffe tugenda zikola era tugenda bakakasa tetuvuga ziri embi amategula tugenda gazimba era ng'alaba mu myaka egyo asobola okweŋŋanga buli kafa akali ku lukalu luno olw'ensaafu newo ssente mu myaka egyo naye nga n'omusajja ali emyaka 6 bw'ati bwe yalowooza ne teyakozesa budde bwe butuufu mu myaka gy'ateeka bukola ki bukozesaamu. Assalamu alaikum. Tuli ku budde na bulamu hadithi gye ntandikiddeko ni'matani ebyengera bibiri Allah bye yatuwa kathiru mina nnasi bingi tubiina mu myaka egyo gye ndi okugamba wakati we 15 n'emyaka 40 egyo emyaka omuntu atuula bw'ati ne waba alabye emmotoka nga nnungi ziyitawo agamba temuli tujja kuvuga emmotoka ezisinga eza batubbira ssente zaffe okumira mu kintu ekyo tagirina nga n'eggaali tagirina wegomba otya emmotoka eggaali togirina ne piki togirina lwaki zino ozibuuka okugyako sitaani ebeekusumbuwa beera ku piki wegomba emmotoka beera n'eggaali wegomba piki bululanga sitaani ebeekutudde ku mutwe neekusitamako ng'olina akatenga omutima okubanga egyo emyaka. Assalamu alaikum. Omusajja omugezi omu yagamba nti alkhawfu huwa ma tasharu bihi, okutya kye kintu kye tuwangaala nakyo, kye kintu kye tuwangaala nakyo. Alkhawfu huwa ma tasharu bihi, okutya kye kintu kye tuwangaala nakyo. Ne ashajaatu ya ma taqumu bihi, obuzira kye tuyita obuzira kwe kutandika n'ekyo ky'olinako obusobozi n'oleka kulinda oba ng'olina ekintu ky'oyagala okukola kikola olwaleero oba enkya
wogezaako okulinda tantadhiru hatta akhiru umrak, ogenda kulindira ddala paka bwogenda okuyingira kabbuli nga tokikoze, ogenda kulindira ddala paka bwogenda okufuna envi mu mutwe nga tokikoze. Yesu olina kutya mu mutima gwo. Alkhawfu wa ma tasharu bi, otya osula wa maama wo, osula wa taata wo, oddayo ekiro n'obikula entamu noga mulimu ku mmere bandidde ku mmere n'otya okwetongola. Alkhawfu wa ma tasharu bi, noga we neetongola mbu ntandika okusasula renti, tandika okwegulira emmere n'okwesasulira amasannyalaze. Alkhawfu wa ma tasharu bi, bw'omuvubuka olina akatengo. Nekye tuyita obuzira ashajaa tuyamata kumubi kwekere nja kumacha n'ofuna emitwalo 15 n'ofuna omufaliso gwo gwosulako, n'ofuna chaje ya black eyo n'essimu yo ne bucket ne curtain ya black, n'ogenda n'opangisa lumu gy'opangisiza mitwalo 7 oba 5 emyezi emeka 3, n'oteeka curtain ya black mu mulyango nga tebategeera biri munda, n'oteeka omufaliso gwo okulira na socket, woyingiza chaja n'essimu yo. Wallahi eyo step gy'omuvinze bwoti n'akatengako kewejjeemu, eyo step ey'obuwanguzi mu nsi ya Mukama muno gy'ogenda okujjukira ng'omaze okukikuba ng'oli ku billboard. Newe otagimuvinga bwoti tewali lugendo. Salawu wejjeemu okutya, kozesa obudde bwo, osalawo genti bisimillah. Webali abavubuka n'agamba waayi mwate mpase ntandika okulabira mukulu munnange, olabira mukulu munno bw'oba omugulira emmere bweyekabyaka abandi mulwadde. Mbusebo taata tumusaba sukaali, mune bakusabe sukaali, tusaba taata fiizi ate ne bakusabe fiizi. Alkhawfu olina akadengo, ne bajama boona azibiriza booti noga bisimillah, n'osimbula ekigere ekisooka. Eyo step mu bulamu buno obwensi abategeevu balimanya, atandise olugendo lw'obuwanguzi. Ashajatu hiya ma taqumu bi, kyetuyita obuzira. Obanga weetaaga emiliyoni 4 otandike omulimu gwo gw'oyagala, kyetuyita obuzira kwe kutandika n'emitwalo 10 gy'olina. Ashajatu hiya ma taqumu bi, kiyimirizawo ekyo ekijja mu busobozi bwo. Kiri wonna akirinda, ogenda kulindirira paka bw'onaamera envi, obudde tebuliiwo. Kibayita obuzira kwe kubeera enkya ku makyanga weegomba okubeera nga ebirooto byo, weegomba kuvuga mmotoka nnungi, ne kwata piiki gy'olina giteeke ku kkubo, tandika okusaabaza abasaabaze. Kyolinako obusobozi. Ashajatu ya ma taqumu bi, olina wosobola okukubira bulooka nga enkuba etonnye, kyolinako obusobozi. Kikola okuba etanuuluze ozitunde, oyingira ekibuga. Eyo step wonna agimuvinga kujja kuba okikoze. Assalamu alaikum. Tuli wamu bate tuli wamu? Tuli ku bintu ebi bibiri byentandikiddeko olwo eze tugenda okusoma. Ekisooka bulamu, ng'obulamu bwokyabulina bukozesa. Olwo akaseera kagenda okutuuka omuntu lwasukka emyaka 4 n'okwambuka wali mu maaso, bakadde baffe, obuzibu balina buba bumu, ntondo na kukolima. Kugamba n'ensonga mbwa nagamba wembanga mwagala kujja mwetondera amalaalo mujja ku malaalo. Nikireetera omuntu okukolima n'entondo ezo. Subhanallahi malikal muluk. Nina omukyalo omu namulabako n'amaaso gange, yaŋŋamba ekigambo ndowooza katusembeyo nakino then tubere nga tugenda mu adhaani. Yaŋŋamba mwana wange, nze najja omuliro, emikono gyonna jajja najja omuliro, naye bali kumpalana mu nsi muno, bali kukola ki? Kumpalana n'abantu bange ne mugalu wange. Naŋŋamba obuzibu bwe nina buli obu bumu, mu nsi muno sirina mwana wange gwe nazaala. Najja omuliro n'abaana be nakuza bonna tekuli n'omu yajja. Nanga nina ekintu ekinnumiriza, nemubuuza kintu kyekikulumiriza. Naga najjamuuko embuto mmeka? 3. Naddamu okunoonya abaana nga sikola ki? Siraba. Ke kaseera ak'okuzaaliramu Allah akuwadde olubuto, wadde olugenzemu nga lwa haramu. Oyo omwana talina musango, luleke. Buli mwana tomanyi kiki agenda kubeera mu nsi. Kiki ky'ojjamu ky'omanyi?
omaze ogwa mu zambi ly'obwenzi kitegerekese ate wenyigire mu zambi ly'okutteera ojja kutuuka omunya omwana ku nsi kuno ng'emyoyo egyo giruluma nga tolina mwana gw'olaba naye nga wabajjamu n'omira n'obukerenda. Abavubuka bakerenja ku makya ne bakubira akasimu salaamu aleikum salaamu. Omukazi yagamu nolowooza nti ennaku zange nazirabye nogalayira gamba wallahi billahi tallahi nti wallahi nakusaakuzeeki saazirabye mu ddakiika nga bakava ku ssimu ng'emitwalo 5 gikozeeki oba 10 n'omuga genda ogyemu olubuto olwo bwe singa baakugjamu bujjamu omanyi kyagenda okubeera mu nsi muno. Lwaki oba mu zambi ly'obwenzi ate n'onyiga ne mu zambi ly'okutta? Mu maaso ogenda kwetaaga omwana wo owuwo ow'entumbu zo nga tomulaba nga oteeka omuzaire waddamu eyo bintu bya kisiru buli sente z'ofuna b'ofunisa embuto oga mugjeemu otuuke ekiseera nga weetaaga abaana bo naye ng'omwana omukulu ali mu pyesi wajja mu maaso go dadi ice cream nga tosobola kwogera n'ekigambo kyonna naye kaseera kalina okuzaayiramu wakanula bukanuzi maaso. Obudde kintu kikulu tumala okuva mu adhaani. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tujja kuddamu twebaza ekitiibwa Allah tusene ku kyo nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bane tuli ku budde seka sisima otegere tuliko mukama wange ebintu byonna mu Qur'ani al-Karim Allah ne yabikasama mu budde obandese bulungi. Allah tugenda kusiba mwezi gwa Ramadhani siwe kiri ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Nakumbale buki ubazi yasiteka ko obudde bwazo Allah subhanahu wa ta'ala mbali bubazi ya akhi buli kintu Allah kiyakutera mu bulamu obudde kintu kikulu katwala abantu amaze obudde nga bungi kabayo kalogikamu bakadde bafeba basooka tuwaka abakulukulu basooka mana bavubuka muso utakifuna obusira mbwaga kuwasa bakazi bameka Sulaiman bwaga kuwasa bakazi bameka nete kiri nti kyateekwa kuwasa bakazi bameka ne ku muntu alina obusobozi bakubuulira watu swa kwenkanya fawahida wasaki omu
ne mukimanyi nti waliwo ekiseera wawasa omukyala n'omuteeka ewaka. Ekintu ekisinga okuba ekibi mu nsi muno kwe kuzaala abaana ng'abaana obazadde mu mukazi omu mwe muli basajja kanki bagambe. Obukojja bu athara nnyo omwana ayonka bbere lya maama. Ebukojja eyo onaasanga ng'abaana basoma ne bakoma mu P4 ne bakoma mu senior 3 nabo bajja kukoma mu 3 beewaggule bafune embuto. Tunuulira ekyo bula nabbi yagaa mutunuulire ennyo gye mujja abaki abakyala. Onaasanga obukojja nga ne baba tebasomye bakozi basuubuzi era omusaayi gugenda kulondola omusaayi gugoberera gujja kugoberera abaana bano. Abasaayi mu nsi muno nga basuubuzi batetenkanya bakole bannibwe bati. Nojja kugwa mu famire egi ozaala abaana bo bonna awo papa wano omukulu olabanga abagezigezi olabanga abategeera n'abaana batuuke bave ku bbala omulundi ogwo nga tokyasobola kuzaala baana balala otandika okutetenkanya ebintu ebitasoboka. Waliwo akaseera katuuka mu nsi muno nga ke kaseera ak'okunyiga eppeesi ery'omukazi owokubiri oba owokusatu. Salaamu aleikum. Nga ke kaseera bwe budde nagwe nobeera n'akatengo ale munanga waliwo ekiseera bagenda nga tebakyasobola kukusiima ng'okaddiye oba teese bulungi kwegamba nga ke kaseera akatuufu abaana bano bakule bonna. Abaana bano bakule ngo baweerera sayidi ne sayidi oba teese bulungi ne nootya neweraliikira obakuuka ekiseera obeere mu nsonda booti ng'olina omukazi ki bakubonyeebonye nga kyebasigaliza basigaliza ekintu kimu mumuteereyo emmere wali aliyeko naye ng'obudde bwaliwo n'otandika okumagalamagala. Obudde kintu kiki kikulu. Waliwo hadithi like nze kyenjifunamu namwe musa okumbeera kyemukola ki kyemugifunamu. Salaamu aleikum. Hadithi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwe yalagira okutondebwa kwanze ayogera gye muli nammwe abampuliriza. Yagamba atya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba inna ahadukum yujma'u buli muntu yenna akuŋŋaanyizibwa fi batani ummihi 40 yawman akuŋŋaanyizibwa mu lubuto lwa maama we ennaku 40 nga mazzi just lyali ejji lya maama wo ejji lya maama wo limanyi n'amazzi agava ku mugongo gwa kitaawo ne gakwatagana amazzi ago ne gagenda mu nabaana Allah n'akuuma amazzi ago ennaku 40. Oluvannyuma lw'ennaku 40 Allah n'akola transformation amazzi ago n'agafuula ekisaayisaayi gabadde maki gafuuse ekiki ennaku 40 amala siwe kiri ezo ennaku mmeka si 8. Oluvannyuma lw'ennaku 40 amalala amazzi ekisaayisaayi ekyo Allah n'akifuula ekiki ekinyamanyama. Mumpulire bakama bange kati awe njagala ezo ennaku ziri mmeka 10 ameka nga kinyamanyama. Kasita yamala okuweza ennaku 12 Allah yazzaako ki? Allah kiyazzaako thumma yursilu ilayhi almalaku fayanfakhu fihi ruh. Allah n'asindika malayika neefuwa omwoyo mu kinyamanyama ekyo. Kati olaba Allah bw'akyusa ekibadde ekinyamanyama kati afuuse muntu. Oluvannyuma bw'obudde obuzze bukola ki buyitawo kati afuuse mu ki muntu. Kati kino nkikugamba ennaku 12 gy'emyezi emeka 3 wallahi eryebbanga kasita oliwo ekintu n'ogamba kwekuba kulima emyezi gino 3 kambere nga nkeera mu nnimiro nvengayo ku asiri emyezi 3 wallahi weginaggwera kujja kuotandisa okola ku nataiji results z'amaanyi go wajja kuwa transformation amaanyi go wegalaze. N'ogamba nti ennaku 12 kangateeke mu kulunda enkoko nga nkeera ku makya nenziwa amazzi nenziteramu emmere buno nembunyokeza ennaku 12 wallahi zigenda okugwako ng'olangiribwa muba binojjo ng'obudde bwonna obadde obuteeka ku nkoko. Nefe obuzibu bwe tulina tubuuka mu ssanda buuka buno gira buti totuula ku kintu kimu
bakukanga bakwekanga oli mu taxi banyuma kisezi oli ku mwalo muvuba sekazula mpulira oluvanyuma ku mwezi nga gumu bakwekaba njagala genda bweru tolina kintu kiwali owadde budde butuufu bwa kiwa nola ku results. Abantu abagenzi abakulukulu abo banange ebintu ebibakola babiwa obudde. Tuli bavubuka tulina bakadde bafe mu n'abakulu ne mu buvubuka ayina ekintu kyawo obudde oyamala kiwo obudde ne bamulangirako n'erinnya ly'omulimu ogwo n'ekintu kyawadde obudde. Bagamba batya? Ogamba gundi omusomesa, ogamba gundi omulimi wa vanira agivanira. Isima bagiya okiraba kati bagiya ono omufunyemu muwadde obuki obudde. N'abavubuka omulembe guno akula n'atuuka myaka gy'ekisajja kikulu nga tebalina kintu kibasobola ku athara kibateeka ku bulamu bwe nga bagogamba gundi ki aliwa nga simutegeera bulungi nga ne woba ofudde n'ofa namawulire ne gajja nti mutabani wa gundi yafudde ku kyalo bagamba yaani nti munda abadde awo muwanvuwanvu bwati mutonotono tinga tetumutegeera tomumanya abadde atera okwambala essaati bwe tinga tetugitegeera. Ne bagamba ono abadde akeera ku makya n'asibayo ente wali ku ttale ng'owetaba oti olinaga ente ngitegedde naye sinnamutegeera ng'ente eri maarufu kusinga ente bagiraba ne bagimanya ne gwagisiba tebakola ki tebalina kintu kibakumanyiddeko yaahe ng'ente emanyikiddwa ku kyalo kubanga omuntu ayitawo n'agikola ki n'agiraba naye nnyini gisiba tebakola ki tebamumanyi. Kati omuntu Allahu subhanahu wa ta'ala buli omu ekigambo kibayita budde akitwale nga kintu kiki kikulu. Ke kaseera ko tasitati ikhtiyaru quwwati, ke kaseera olondewo okuba ow'amaanyi omuzira otandikire wenja ku kyoyagala okukola oleme kulinda kubanga wonaalinda tantadiru hatta akhiru umraka ogenda kulindira ddala paka bw'onaayingira entaana paka bw'onaakaddiya ddala nga totandise. Kati tasitatu ikhtiyaru quwwati londawo okubeera omupambanyi okubeera omuzira okubeera omukozi okozesa obudde buno au tasitatu ikhtiyaru rahati oba londawo okubeera n'amafiri obudde oleme bukozesa obeere n'emirembe gyo osiba ku TikTok sente zofunamu tosobola kutuula wansi. Subhanallah abavubuka gwekimu muvubuka gwe nobeera ng'omuvubuka ayinamu akakadde kamu tasobola kutuula wano n'asoma awulira nga lwo ekintu kimu gagimukawo imuka vaawo genda oli sente ezo vaawo nga tosobola kutebenkera ng'otuuze kuleveeyo nga neweziba sente nga Allah kuwale n'ogula ekicupa kya soda ekinene n'omugaati n'obitwala ewungu kyali mu kaluumu koosula mu ki bw'omu otulo tetujja nga tebinnaggwawo tetujja eyo levo y'ebintu ebyo ke kaseera olondewo okubeera omuzira okubeera omupambanyi okukola au tasitatu ikhtiyaru rahati oba londawo okubeera ngalo obunani okunyooma emirimu egikuddugaza okukola mu myaka gino toyagala kutuuyana balaka ziri mu kukeera ova mu kikunta essaawa 5 bwobwa ku muzigo bwe basiika bw'amagi bwe bukuzuukusa londawo okola ekyo ne walakin la tastati'u ikhtiyarahuma jami'a tekisoboka kulondawo byombiriri mwate ndi mukozi ante bwe ndya n'amafiri ni mupambanyi olw'emyaka nga gy'oteeka okukolera mu like it or not gino emyaka n'ogawa Uganda eganye gy'olina okugenderamu ku kyeyo opatikani olw'emyaka nga ne bakuleetera buli kimu ogende ebweru okole nga tokyasobola obudde waboonoona tuli wamu bannange kitegerekese bulungi tuli ku kigambo ekiyitibwa obudde obudde ekigambo kye tugenda okuddako insha Allah egenda kubasuula gye tugenda okusembera mu bigambo byaffe by'olunaku olwaleero insha Allahu taala. Hadithi eno tugire bulungi nti ebintu bibiri Allah oluusi abikuwa naye nga n'otamanya makulu gaabyo wal faraghu nti kye tuyita bakita free time
Gosobola okubeera onoga nina mu free time sawa nga 3 ntuddawo ezo golanga free time oyera kutegeera nti zaali free time ng'okaddiye ezo teziba free time woba ozigasse mu lunaku n'ozikoleramu omwaka gugenda okuggwako ng'olina kaploti k'osongako 150 osobola okuteekawo akasiisira mayiti yo waleme gijja mu muzigo kamba bwire ekintu kiri kimu. Salamu alaikum. Mumanyi nti waliwo ekiseera ekituuka nga kyakusoma bali mukimanyi wema muzadde abaana kati nga bano nga kyakusoma nga kyolina okukolera omwana okiri kintu eki kimu oba ategeera oba tategeera making sure ali mu kiraasi oba bamuzizzaamu oba waluddemu waludde ali mu kiraasi nga bwe budde ne olwo akaseera ekatuuka yaahe nga ne oba oyagala okusoma otya oba bakatandika ne babaana omwana mulwadde nga tukyasobola kuyingiza ekintu nekimu mu bwongo nga ke kaseera kati kiwa omwana wo wala kaseera katuuka nga buli kigenda ku mutwe kikwatibwa ebintu byonna byosoma olwaleero essula z'osoma olwaleero za alhamdu za alifatiha n'ozisoma tahiyatu n'ogisoma wazikwatira mu myaka gye wateeka ogikwatiramu tebivangako ku mutwe si bwe kiri tebivangako naye kati bukyokula obadde mu ddalasa ez'enjawulo si bwe kiri bakusomesezza ebintu bingi yasawuna yakulemu okumalako si bwe kiri nobo wayi nkuze abaana sijja kunzijamu amaalo ogoye nga tokyabisobola obudde kau nga tokyabisobola naye nga olwobudde bagamba tuula wansi bino ebintu obiwa obuki nga wagamba nga nebugenda yonga bagamba enedduwa tubadde tusaba ojje ekyanga ogimanyi omulala akutudde wansi akusomesezza enikye jangu kukola ki olufuluma oba otyo n'otuuka abaana osanga bagobye fees bino obivaako buvi ogenda okudda enkya ku makya bagasomamu wano ngoga abaana baagala kumpisa mu maaso bano obudde free time gyolina gikozese teese bulungi baddu ba Allah essuula gye ngenda okusembyayo bulungi mwenna mugimanyi bulungi wal asr. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Waliwo essuula eyasamalayizinga ebigambo byonna bye tukoze eki bye twogedde Allah ngalayira obudde n'omulembe. Allah subhanahu wa ta'ala yennyini yatutonda baada a'udhu billahi minash shaitani rajim tugamba wal asr. Allah yaganda yiddo omulembe obudde omulembe ogenda okubaamu enkyukakyuka mu bubi ne mu bulungi. Sebo mujja kukerenja ku makya nga bano bewakula nabo ku kyalo nga kubira akasimu salamu alaykum wa alaykum salamu munne muwalawo gwe twazaala yamaze okusoma nojja n'otulaba oti mu ntebe nga munno gwe mwakula naye aweredde omwana paka university mwenna muli basajja bakulu naye gwe wotulaba oti n'olengera omwana nga afumayo nekikofiira bw'otunulira ababo tiwawera yaba oti n'olowooza ebintu n'otandika okukolima budde yabukozesa buki bulungi ate nno nga gweoyinza okulowooza mbaokuwerera omwana zibaki okuwerera omwana teziba ssente kubeera kumalirira. Mugende ku basajja bawerera abaana mubutuufu bawerera mubabuuze oba abakyala wali okutteka miliyoni 5 nga zaawamu oba 2 tasobola zikwata akwatayo 2 abaana ne bagatwala 3 ne bagatwala neziggwawo bwabyo obulamu bwe bubeera omwana gye namukabira mune batugobye nenga mu nsawo alinamu nusu lusanvu nago ojja kuddayo inshallah. Kati essimu ya gundi mugirire ya baasa abaana kabajja wiiki ejjandabe ne baana ne basoma ne bamalako ne lwakumalirira ku mutima gwe ne gwoddaawo noga siina ssente kofunye kubugabanyagabanyamu abaana making sure nti batutte ku masomero waliwo akaseera kagenda okujja nga mulembe nga mulimu enkyukakyuka nga bano akuyita bwati omwana we afumbirwa ng'aliwakaawe naye nga gwe newoba ofiiriddwa mutabani wo oba muwalawo bakusanga ku muzigo tosobola dde ogamba nti wano kuŋŋanyizewo abantu bange naye nga mwali beebamu mu myaka gyammwe obudde tewabukozesa buki bulungi oli mu kukudaala. Innal insana lafi khusr mazima omuntu ali mu kufaafaaganirwa ali mu loosi khasara obudde
bukulemye okukozesa obudde bukulemye okukozesa oli mu kufaafaganirwa watoni we beegaanye mukono ng'egaanye tandula ebigere bwe mubende bwe babiganye bwe budde bw'oteeka okukolera mu by'oteeka okukola ojja kufuna amafiri ago weetebenkezo ge waayi kasa tufuna kye tulya wadde sina kinfissa ne buli mwaka ozaala terekese bulungi abaana bakula banoona bakulizaawo jamaa buli myaka gyekisa gyekikulu nga wallahi weetaaga wantu wagazi ng'omwana asobola okulinda ngobaobuno obukooko obwo bw'olunda oteekwa bikwera olabiganye wooli. Salaamu aleikum. obudde kintu kikulu oba tobukozesezza oli mu kufaafaaganirwa. Each and every entry it has an exit. Si bwe kiri? Buli wantu wonna wali omulyango oguyingira waliwo omulyango ogufuluma ne bakuwa omulimu ng'obwongo bwo ne bugagaza nti kababadde omulimu guno gwe ngenda okufiirako omulyango gw'oyitiddemu okuyingira manya waliwo ogufuluma emabega abalala gwe bagikola ki nga bayitamu ne babukulembeze ne ba woofiisi ekyo kiteeke mu ki kozesa woofiisi yo kozesa omulimu gwo olunaku lwolekera enkya ku makya ng'ofulumye ng'olinawo osobola okuwummulira. Salaamu aleikum. Olunaku olekera enkya ku makya bakusenza luti ng'olinawo osobola okuteeka ekiti ky'amawogo bwe bayita obudde nojja kwerimbalimba n'obwongo bwo kasita nayingira sijja kufuluma ekyo kyali badde kiriwa nga n'ensi ogifuluma ng'oli mu jeneza. Salaamu aleikum. nga n'ensi bagifuluma gwolwo kigenda okufundira ku nsi ensi ogisibuza bigere kati waliwo ogenda kuyingira oleme kufulumawo ekyo njagala okimanyi era kiteeke mu bwongo obwo oba toyagala kufaafaaganya ku lukalu lw'ensi. Obudde temuunuuna obudde. Tulina baganda baffe olwaleero bali eyo mu nsi za bweru. Salaamu aleikum. banyiga eppeesa ly'okugenda ebweru bano bamanyi abantu nti buli muntu agenze ebweru aba bulungi era kasomala okugwa ebweru obusimu bujja mu inbox yo nga bakusaba obuyambi. Abantu baba bakutiikinze indirectly mu magezi nga batadde mu bwongo bwabwe ekintu ekigamba n'oyo ye takyalina muntu yenna gwasaba kumuyamba wabula tulina kumusaba kutuyamba. Kasita nti wali nnyonyi kyekyo mu bwongo n'omutima gy'anganda zo bonna buli wawira ebatunda ennyamba ya gundi ogirina olwoka kamisi ono batundawo naye ng'oli eri bweru ogatta buwaya gye bali baganda baffe ng'atuuseyo n'atetenkanye nebikola ki nebigaana disiki neetaba nebigaana wemala okugaana n'ate n'abamu nakali akatengo nagasiridda Uganda kusekererwa balizayo maiti nabeereyo ng'anoonya kyakulya nga anoonya wakwewogoma yebake naye nga waliwo emyaka gituuka ng'oteekwa kuwummula ng'omuntu nga tokyasaba bintu ebyakutetenkanya bino nabiri ng'obeeraawo omwana agiyo n'akakero kasukaali n'akateekawo kabuzi ne bakasala ne basala kakoko bwe batyo nga sujjuzo ne bazikuwa n'ozirya n'owutawuta ku bukatunkuma abantu ne bajja ewaka ne bakulabako nga bwekyetaaga kati eyo yonna olina kutetenkanya ekyo. Salaamu aleikum. Wal asr Allah yalayira omulembe innal insana lafi khusr omulembe ogwo omuntu agenda kubeera mu kufaafaaganirwa naye nga ye takimanyi. Mukimanyi kutera wegasa gyagakulu ng'akuze bw'ati mu myaka naye nga talina mwana aliawo mu nsi agatta buwaya tazaddeeko naye nga tamanyi makulu ga kintu ekyo nga tamanyi kuwangala mu nsi mu myaka gya bukadde nga tolina mwana gw'osobola kukuba kasimu. Nalina omuwala gwe naliko naye yali kiruddwawo yafa naye mu kufa bakakasa baali okumpi nti tusobola omuyamba naye sente zeetaaga omuyamba bakiyita simasibi gye batwala abantu abo nga bali bubi naye nga sente bulinaku oba bateekayo bukadde obwo busatu kati omu naakuba essimu naakubira kitaabo naye ngaono omulwadde awulira. Salaamu aleikum. Walaikum salaam. Taata gy'oli nti gyendi toba omuntu addamu okukubira essimu twala essimu yange nti kintu kikulu obanga olinawo oligenda mu kyalo
musawe ko mu kyalo muteeketeeke tenti muzitumye amawulire gajja essimu yangenda gikubira naye nga naaliyo omuyi wali awulira. Omukyala yampita nangamba ekigambo nga amaziga gamuyitamu nanga Allah wampayo omukisa ogwokubiri ngenda kuzaala abaana bange. Omwana ye yali badde alwawo okumpaayo naye baganda bange bampaddewe batyo naye nga watuuka akaseera ak'okuzaala bagazaala okanula maaso oli mugula mpe kuumira ojjamu mbuto weegaana embuto ng'omuvubuka bakukubira essimu timune omunamisinze gundi zange ensonga zange nomugalayira gamba wallahi billahi tallahi okakasa njagala kulaba tulujjemu ojjamu ki omwana ojja kutuuka womwetaagira nga tomulaba buli omusango ogukoze ate leka kwongerako omusango gwakutta. Tegerekese bulungi aya esembayo illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr okujjako abo bokka abakkiriza wa amilu salihati nebakola emirimu emirungi. Omama wangala ku nsi kuno nga mukyali balamu mwina bamamamu ababazaala obudde bwe bulamu Allah bwakuwadde bakitamu ababazaala balina ensobi ze balemeddeko naye nga gusomugamba nti eyo nsobi nti taata shiriki mubi maama va mu bintu by'okweragusa obulamu bukyaliwo n'akaseera Allah akoze eki bane tugenda kweyagirira tutya mu jjana nga bakitaffe bali mu muliro. Olaba ng'oli mu jjana nga maama wali mu muliro kirungi. Zina baana ezaatulera tusobola okukigumiikiriza ekyo. Tuli waliwo eyagali naye nga baganda bali mu muliro gubookya. Kubanga olabye ekirungi tokibagamba ng'obudde bukyaliwo nga tebanaddizibwa mu maaso ga wakitiibwa Allah. Allah ekyo kinene tulina kye tusobola kukola kinene ne bannyaffe omuliro gubookye nga ffe tuli bulungi mu jjana ng'azaala abaana bo ng'omuzadde naye nga waliwo abali mu muliro nga gwe oli mu jjana tebenkere budde weebuli wamilu salihati okulamirigana okukola obulungi. N'agamba watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Banne ekintu ekiyitibwa amazima kintu kinene abantu tebakyalina mazima ne tulamirigana okunywerera ku mazima. Amazima gaba mazima, amazima tegasukka nsozi bbiri nga tegannazuuka. Ne oba oli ku mazima ng'ensi tekutegedde amazima galinga seppulingi ne wogituulako okumala emyaka 20 wogivaako edde ku levo yaayo ge mazima. Muno olaba nga ali ku bulimba muga ekyo si kituufu akitegeere nti ekyo kikyamu. Amazima nakasitole kentera okunyumya. Assalamu alaikum. Kul haqq walau kana murra man kana yu'minu billah omuntu akkiriza Allah wal yawmil akhir nakiza n'olunaku lw'enkomero falyakul khayra aw liyasmut. Si bwe kiri kiba kirungi okwogera ebirungi nga nte oyogera mazima. Si bwe kiri amazima tegasukka nsozi bbiri nga tegannazuuka n'obulimba tebusukka nsozi bbiri nga tebunazuuka. Nasula ejjentera okunyumya omusajja mukulu yagamba omwana we oyo ajja wana manja naye waba atuuse wano mugambe taata taliiwo. Musajja mukulu neyeesogga ennyumba. Abaana b'ennaku zino bagezi era oli abanja we yajja nambuuza taata waaliwa omwana muga taata taliiwo. Singa bali abaana bedda ati taata ngambye takola ki yamuga taata taliiwo mafi kalamu ttani tekuli kigambo kyakubiri. Omusajja n'amubuuza osuubira agenda kukomawo ddi omwana amuga kaŋŋende mubuuze. Obulimba tebusukka nsozi bbiri nga tebunazuuka. Kyo nkikubulira ekyo kyonna kiwenywerezaako ekyobulimba mu buvubuka kirizuuka ng'okaddiye. Wa barakallahu fikum. Nyinza obutasingako bakama bange noyo kutuuliriza. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.